Abayizi ku ssomero li St Jude's Senior Secondary School e Katende bakedde kwolesa bitone nga bayita mu kuyimba, okuzanya emizannyo, katemba n'amazina nga bavuganyiza mu nnyumba zaabwe ez'enjawulo. Omukolo guno gwetabiddwako minisita w'Obwakabaka eyawummula Charles Bwenvu akalatidde abayizi okufuba okulaba nga balwanyisa enguzi kubanga tetwala ggwanga mu maaso. Kubanga ffe abakulu twayonooneka dda. Abaana bano abato bwe banaamanya akabaate akali mu kulya enguzi mu ggwanga, kubanga gino gy'emiti emito tunaba tugaseeko ettoffaali ddene nnyo mu lutalo luno olw'okulwana n'okuwangula enguzi. Abaana abato basobola bulungi n'okulaba ebigenda maaso mu ggwanga. Enguzi ebeera mu kika ki, efaanana etya? Mulabye wano omuzannyo gw'omusawo ataasoma naye ng'afuna omusaala. Kugamba eggwanga tutandikire wansi nga tuzimba waggulu, kubanga ffe abakulu era tugenda naye bano abaana kati be baliwo. Stanley Sebandeka akulira essomero lino atubulidde lwaki okwolesa ebitone kw'omulundi guno bakutambuliza ku mulamwa gw'okulwanyisa enguzi mu ggwanga. Olwaleero tukimanyi nnyo nti enguzi efumbekedde mu ggwanga, ate nga abantu abalina ogirwanyisa tulina tandikira ddala okuva wansi ku grassroot. So olwaleero tulonze omulamwa guno okulaba nga tugezaako okugamba abantu ab'enjawulo bonna engeri gye balina okulwanyisaamu enguzi, kubanga tumanyi nti ebyobulamu, ebyenjigiriza n'ebintu bingi bwe wabaawo enguzi tetusobola kubiganyulwamu bulungi. Nalongole Sitekadduku lw'abazadde yeebazizza essomero olw'okugunjula obulungi abaana. Essomero lyaffe lino likola bulungi kuva dda, nze wempeeredde abaana bange. Ninayo musawo Edikamu we yasomera n'amala bulungi, n'ensomesezaayo Andrew Musakiriza naye yamaze university, naye ddungi essomero lino bange. Bayigiriza abaana empisa, babayigiriza eddiini. Omubaka omukyalo w'Empigi Teddy Namboze asanyukidde ebikolebwa ku ssomero lino. Nyongera okukunga abazadde tigeegana amasomero gennyini golina okuteekamu omwana n'atendekebwa, omwana n'aba n'empisa, omwana n'aba n'eddiini, n'akula nga waliwo emize emibi gy'agenda okuba nga teyeesembereza.